Eggombolola ebukakata y'emu kw'ezo ezisingamu abaana abatasoma nga naye kimu kukivaako ku bino kwe kuba nti lirina ssomero lya gavumenti ya siniya mu kitundu ekyo. Ssentebe wa disitulikiti Masaka George Mabali agamba nti bonga disitulikiti n'olukiiko lwe baasalawo essomero lino erya City School lizimbibwe ebukakata okukendeeza ku buzibu bw'abaana abatayaya ku myalo. Kyokka ekyabajjenviiri ku mutwe gukitegeera nti essomero lino lyaba litwaliddwa mu ggombolola emu ku ngoye. Ssente zino ziri biliyoni bbiri mu miliyoni 17 mu mukaaga n'obutundutundu obugwamu. Essente ezo za kuzimba a fully fledged secondary school eri ku World Standard ya World Bank. Baatugamba nti ministry yeyina okufuna bakontrakita ng'eranze ne tubamanya kawo waffe n'abeera involved. Naye tabadde involved bino bye tusanze nga bigenda mu maaso. Bambali agamba nti mukungu erina amasomero ga gavumenti agasini agabirako nga y'ensonga lwaki baasalo okukakata gye beefuna omukisa guno. Ategeezezza nti baakolaga n'ekereziya katolika mu Ssese ne Masaka ne bafuna ettaka ebunadu mu bukakata era ne boyeza mu minisitule y'ebiwandiiko naye nga biwunya lwaki pulojekiti eno egibwa mu ggombolola ebukakata awali abaana balina obwetaavu abangi n'etwalibwa emu ku ngwe. Ne minisitule yennyini nnyini n'era nga mu mawulire ng'eraga nti bukakata yeerondeddwa ate okuvaayo n'essomero eddala eritali mu bukakata eriri mu mukungwe ng'ate essomero lya gavumenti olwedde kwe gakyatwewunyisizza nnyo ngaetukimanyi nako. Abo tuzze mu ggombolola ebukakata n'ekyokubajjako essomero lyabwe olubagudde mbatu ne bekyokyanda nga bagamba nti kino kyakuvaako ebyenjigiriza mu kitundu kyabwe okusereba. Kwe twenyamiza kwe kuba nti gavumenti yatulowoozaako n'etuwa essomero ya City School okuba nti mu bukakata abaana baffe bamala P7 bagenda mu kuvuba ninakya neewunyisiza okulya nti ate bayitadde mu kungwe. Nembuuza byayiseewa era ani yakikoze ate bwebanga buli ggombola yali eyina okufuna essomero olwo ggombola y'emukungu egenda kufuna amasomero abiri. Baagamba ekitundu kino kirina ssomero lya siniya erya gavumenti nalimu nga guno gwe mukisa gwe babadde bafunye nga nabo kiri ekyokulikyusa kyakubayamba. Ennyanja yakyankalana ebira byakyankalana kale okutwaliza wamu essomero lyaniyambyeko nnyo ku baana n'ebukakata n'efuna enjikiriza eri waggulu. Tebuba bwenkanya okuddira essomero eribadde mu ggombola yaffeemu ya bukakata atodivunvubika balitwale mu ggombolola y'emukungwe ate nga ggombolola y'emukungwe eweza amasomero agali ku mutendera gwa USE agasukka mu ataano. Abuvunaanyizibwa ku by'ekikola ky'abantu ggombolola ebukakata John Kasiba Anyu Denisi nga basiba omukisa guno kiba kitegeeza nti abantu okuva mu byalo boolekedde okutambula kilomita ezisoba mu 15 okutuuka mu kitundu ky'emukungwe essomero lino yaligenda okusibwa. Waliwo distance eriwawo mazigo kisenyi kinene nnyo ku baana abavadde ate okusinga nga tageti yaffe tutagetinze nnyo ku baana abaana bali ku mbalama kuba butunuye omuluka gwa bukibonga ate gwo guli wala nnyo. Kikwetaagisa omwana bw'oba onoosula naye nga tolina ssente za kisulo olina omuwa siringi mutwalo buli lunaku okutuuka mu ggombolola y'emukungwe wali amasomero ga sekendule. Omubaka wa pulezidenti Masaka Hamani Ssentongo nayakkiriza ekyokuteeka City School eno emukungwe kiba kikyamu nga yamazidde okukwatagana n'abakulu mu minisita balabe nga bagonjola obuzibu buno. Nakubidde minisita Honorable Jesse Muyingo ne mmutegeeza ku nsonga eno n'amabaluwa agawandiikibwa abakulembeze ne ngamuweereza ku WhatsApp. Nsuubira nti ensonga eno ejja kulongoosebwa mangu kubanga tetuyinza kukkiriza ng'abakulembeze ebintu okukyukira mu bbanga nga tebirimu mukulembeze yonna. Enkola eno ya bulyaza amaanya era abali emabega w'ekintu kino twagala okubamanya. Jacinta Bwanika yakusakidde guli eno kulabukedde TV.